Inside Story Uganda, real source of political updates. Everite never funded up and talk very well. A variety. Ezaba yino okumpa bampo mulimu gwa public relations officer. Many Ugandans abroad are linking me. Mirundi, are you part of this group? Can we guarantee you? Twali bala mubulu. Nakati mukuru Tamale Mirundi. Nga ochachakala mungiri eyo. Twali basajja bali bagale ndongo. Nga tojikwati. Mwana walowooza nti banja kwa. Sibo mkande wake. Nga tojikwati. Mwali bala mubulu. Kubange mulage dagala lyaliyo. Twali basajja bali bagale ndongo. Ngolo fe munyenye za Kampala. Azabda. I don't know. Ababaka ba parliament si tebali independent. Hey. Waliwo ababa twalayo. Tebajja boka. Mbu bayina program bali mu isamu parliament. Poko is pop. Tweno waita bamukuba na duka. Kakati what is happening in the parliament is a spillover. Let me tell you. Museveni bwamala okubazanyisa akabadi. Ne bakuba muhozi. Amkuba wa mu nyumba yawe ya Museveni. Olutalo mu nyumba yawe. Olonebe ya ulamu. Bakuba buli muntu yenna ne bamujjawo. Baba nange ne bamukuba ne banyamu nze mbalemeddeko. Tumanye takuni ya mukuba nyala. Naye buli muntu yenna yali asubira okwesimbawo. Bamukuba. Mulimu mukodomi wa Museveni yakuba abantu. Fena natukuba natunyoko natunyalako. Kakati nga tamanye nti muhozi ajja. Kakati let me tell you what is happening in parliament. Bwebamala bwe wine bamutega ki? Nagenda mulala aliddayo. Not police. Tajja kuddayo. Police ye mulemesa. Tajja kuddayo. Police ye mulemesa. Bwe wine nakwata mukazi we. Ngatumye sente. No walobongo yanga mugani muwakanemba kubemba malewo. Mukuru Tamale. You don't trust these people. Kakati has it is at munjimanyi. Mhm. Bwe wine bayafuna sente. Bobi Wine yazimba kariya ya kumuhozi. Yakizimba ati ati. Muhozi. Bobi Wine yachima sente. Mukalobo njogere. Beba pepeta. Ngwachimye sente. Baya wakanemba kubemba malewo. Ebyuma byange biba kuwata. Kakati problem. Iye Museveni kye yakola. Muhozi na amusirisa. Kakati okubani. Nze konsani yange. Agulira. Nidu si parlamenti. Parliament is a battlefield why and it will continue. Tebaji rwane mukatumba amala nakuba zake ngumi. Ya mutusa ne bungereza kumujanjaba. Parliament is a battlefield now why? What will they do? Bwini tuje sura kuleta sigembe mu bantu. Yavuma abantu endebo ki? Okuja kugamba mujeko. Nanti kati police singe mukiriza nagena na atambula. Nite tebakiriza muwe muzi. Gwoyogera nti bamukiriza we mule mu bantu. This is what your people don't know. Kankubuli Muganda wa. Betuba ba leaders. Nange ndina wenkoma. I'm not a tribalist. And even people don't know my tribe. Abantu bakutankana. Abantu bantankana. I cannot afford to be a tribalist. Tuiza genda mu bantu. Luwero. Abajja n'endeba. Naye mukuru Tamale. Kino kitamani kama mugalire mu nju. Weke nyini. Government eno ojimanyi, mwava na yu monsiko. Yes. Bwebali nga bateka wo ranks, nga wakava monsiko, nga ranks bazi sumusa. Yes. But major jena abana abasoka, wana bali baba mu Western Region. Ante kutuchimanyi. Na yu wanumu. Gwechoge na tikiri yu. Tuwa agenda monsiko. Mu political courses, nga banyanko lebeba yimiri di. Fetutula wansi. Why? Because, bali bagenze Mozambiki. Nibatendekebwa. Na fete tumanyi. Ati abaganda bage ni Mozambique bali waliwa. Omuganda yaliyo wa amanyi. Era mwalawi.
gundi ala disi era mpichi tibwa chama yali ani omuganda omuganda yali owamanyi erinya linera bide bamuitangani nini banda era baga okumanya omusajja yali owamanyi ino kugulubwe kuti nalaba omusajja baje ku Museveni kuba minister of defense naganti ka kwate ka government Museveni abayita nabaga mwagala kuwamba government ani ayine erinya anti gwe anti shagala kuwamba government Museveni yenyini. Hii. Ngajitide. Umusajyo wabamuta monsiku. Wali kwa crisis. Yali Muganda. Bani wabamuta? Anti yali wamanyi. Bobe nyini wabamutila. Haa. Amaji kubote kekamuta. Umusajyo wabalawe wali ala disi. Umusajyo wabamuta. Mujimuta manyi. Tikapumeti ya Museveni ngapa bajizanyira muyazanyira muyobote. Duwaji. Nti. Gundi. Umusajyo wabamukibi. Mukibi yali Dr. Wobote. Ate Makumbi. Makumbi. Okimanyi nti yaleeta eri tumwine n'amutwalira mu nyenye ya Wobote. Yamutwala ni irwa kiyite bamuwalanka ya waggulu. Nga bakawamba. Yaliko nolalani teyayingira mu magye. Abanyankole bayina olugero olw'okugamba nti Bobbe ettooke ng'oweesa omwana naawe bakalaki. N'omwana ali bamubbi. Ne Museveni bye bamuzannya. Ababe bennyini. Beba muzanyi. Yazanyira mu government endala. Endala. Katina iba zanyira mu iyo. Iba muzanyira mu. Na kuata faba wagizime. Na tukanyuka kujirikite kwa kasasilo. 1.7. Abana bange bana asomu. Kakati. Mukuru Tamale. Don't want. Don't waste your time. Ka video kano. Aka opposition. Koku gano kazanya. Antika nkubu. Na tureli mu control room. Biri manipulated. Wa IT. Na duke misimi. Uyogera kukantu wako. Eh. Murukumule nda chenana mukago. Bachenana musamu. Omusajja bamuyitanga Seguya. Seguya omwana we aladisi. Era tumanyikaje bulungi muwalawe. Mpanze nga bamudropyezi. Seguya. Yali ayina ekigere nga kiri bwe kiti. Kiringa kyanjovu. Seguya oba Museveni yali amujewa. Seguya bwe yafa. Abaganda bonna mu nsiko bakangana. Ne bamanya nti bawedde. Ne bamukubya amasasi okuvaawa. Naye omulambo gwa Seguya baguleeta emulago. Professionally tumwine. Na kutereka. Ngane government ya mwezanyi na mwyobote. Eye mwajizanyi demu. Pali ya mentige tufana nye mweto. Government ya fecha ina future. Pali ya menti ya kwalaji. Mwaji wambada. Na njini nsi. Hukwere umukobo la mwemo na yaji wamba. Na kubafi. Uyizo kwele gana hangi. Nyi. Imanwa. Kanku beku malewa bana kabaka nita nita siza kutesa nao. Pali ya menti ya fetecha ina mungaso. Kati ina mungaso. Siya baji bako lachi. Oluna kumuhoziro ya genze. Wa speaker kumukolo. Speaker ba mkuba. Ati speaker tamanyi yali mkuwa nukuwa. Na ye. Pulani zebamu ina kumukubumu malewa mwere itaka abandu. Kwa wali wana onu. Let me tell you. Nene dabana waganyo kukwa topolo onji. Kuchi. Yungu mburi le kichi. Botunulira kanze namboze muntu ibukrupane muntu namboze muntu lwachi yakamba ngabantu federal kamya muntu Zaake federaliwa Zaake yesi muntu kankubuli Zaake kankubuli Zaake si muntu bona baba gobiye andi kankubuli niba bateka ko ntibagenda mbagura ko gwo butujyo andi kankubuli namboze tubankwatanga ko no mu federwe wemengo ne no yo kwente baba kwata Namboze nala baba sajja baina emiyini. Emiyini ejamanya bamukuba amaguru. Tovumanga government. Nzolaba mvuma Museveni. Mvuma ono yakole okuniyamu. Gwoniye mwani. Tani wa Mirundi bamuniyamu. Mandu wabajeniyamu. Okatera mandu andi yini. Seza kayuka liba kalirijo. Balimu bani bamuanika amaguru. Balimu beki okane limu guamu. Kakati nkubulia ni kugamu. To the probable room with the speaker and the speaker sibao. Tibava mu NRM. Yes, baba banga be bagale. Wala bayomba buyombi. Tibaina follow back up position. Nti there is no rule that if you suspend an MP for 5 times takomawo, they will come back. Kubanga toina teka mu sizi. Tuinemo bagoba. And why? Because they have known Bobi Wine yavuma muhozi. Ata Bobi Wine yawona. Tomuvumanga mukumuntu. Muhozi omuvuma. Omanyi muhozi byakakola maje. Abaana bali. Bobi Wine bayinza okukwata bwe bate bakomando. Nibakunyiga ogenda okugira nga jiya tezikyayingira. Mukazi wa agenda okukima sente.
Oroza yo intelligence semanyi. Tumukabu bwene ya chima center wano. Abu bako mandu wa njika mungizi mungiri ya abu. Bubu wene ya njiko kutuka kisea nga jia tizicha ingira. Mkwata jiba mkwata. Banaba pepeta mkazwete wa hira munda mumu pepeta. Ngeenda kusoka kuhumu ze mkuru Tamale. Bobi Wine ya kakane, Zaka kakane, Mpuuga kakane, ayinesa kumubiri, ngalini mkumu sajia.